Mbera wetu wetambula gwemnafa agenda maaso n'okubeera nga towuliriza ttiimu ya Arsenal ne ttiimu ya West Brom omupiira gumaze okubeera nga tegutandika. 0 ttiimu ya Arsenal, 0 ttiimu ya West Brom. Ze Chris Denbaje top scorer Ndine Katumba Simon. Era nga tugenda kubeera nga atambula mpola mpola olwaleero mu Premier League. West Brom 0 ne ttiimu ya Arsenal 0. Eno Bende FM Radio ensunyi endongo masekati g'ekibuga Bende era nga tugamba nti nno tukwereza tusinzira waneno ku Pride. Ensonga nezitambula bulungi nnyo gwe munafu agenda amaaso n'okubeera nga ate otuwuliriza. Arsenal balina Paleno, Hector Bellerin, Pablo Mali, Rob Holding, Kellan Tierney, Granit Xhaka, Dan Ceballos, Emile Smith-Rowe, Bukayo Saka, Pierre-Emerick Aubameyang, Alexander Lacazette ku benchi balina David Luiz, Willian, Nicolas Pepe, Muzanya Shlemaneus, Edward Nketiah, Joe Willock, ne Gabriel Martinelli. Mbera bwetyo bwetambula ensonga bwe zitambula kakati gwatuwuliriza era njagala okutegeeza nti notambula ne bannaffe aba telesystem abagamba nti no balina buli kalonda yenna oli amasimu ate gamba n'enkola ya Equiduka n'enkola ya mobile money ebintu bijja kutambulira bulungi nnyo. Telesystem ku Main Street opposite ne Centenary Bank. Agamba ati Aprose Gumpe agambye kwali atuwuliriza agambye ntuuse nange kwendi nnyo. 0 ttiimu ya Arsenal, 0 ttiimu ya West Brom. West Brom bana ye system etandise olunaku olwaleero nga balina Sam Johnstones, balina Branislav Ivanovic, Dala Oshi, Semi Ajayi, Lemon Swear, Daniel Farlong, Conor Gallagher, Matthew Phillips ne Gladia Ngana, muzanyi Matthew Mpeleila ne Camillison batandise ku benchi ye muzanyi Lipia, Kellan Gibbs, David Button n'omuzanyi Camille Gretzky, Caleb Butler, Shirley Austin ne Philippe Klavonic. Lakimapa n'omuzanyi Sheikh Diabe era tebasobodde okubeera nga tebatandika olunaku olw'olwo gwe munafu atuwuliriza. 0 ttiimu ya Arsenal, 0 ttiimu ya West Brom mpaka za Premier League. Empenda FM Radio ensunyi endongo masekati g'ekibuga wetusinzira okubeera nga ate tukwereza ensonga nezitambulira ddala bulungi nnyo kaakati era njagala kutegeeza nti nno tutambula ne bannaffe aba DAG Motorcycle and Spare Parts balina kalonda yenna balina buli kimu era nga bajja kubeera nga ate bakuwa ebya pikipiki ebyo buli kimu bakirina ekya pikipiki bannaffe aba DAG Motorcycle and Spare Parts ensonga bazitegeera bulungi nnyo ezebyo byonna ebifa ku pikipiki. Niwe bweyagala kyusa oyiro kale ojja kubeera nga obasanga ku Lubanga Road okuliraana transforma y'amasannyalaze eri mu Kibaati ojja kubeera nga ate obasanga 40bet Uganda 40bet tugamba 40bet ogenda kubeera nga ate obetinga naffe wonna wotusanga mu matabi gaffe ag'enjala okwetoloola eggwanga lyonna mubende tuli wanene Kifufu Road ate ne wano ku Fast Link Road okubeera eri opposite ne kubeera ikirira mu Kibaati then wali ku Main Street wetuli bannaffe aba 40bet ojja tusanga naye nga tugamba osobola n'okubeera nga obetingira online just genda bosearchingira mu simu yo okubeera nga otwegatako mu simu yo wennyini genda bosearchingira genda onyige na www.40bet.ug ojja kubeera nga ate otufuna bulungi gwe munaffe agenda maaso n'okubeera nga ate otuwuliriza kadde kano kennyini. 0 ttiimu ya West Brom, 0 ttiimu eno emanyiddwa nga ate eya 0 ttiimu ya West Brom, 0 ttiimu eno emanyiddwa nga ate eya Arsenal the Gunners. Gwe munaffe agenda maaso n'okubeera nga ate otuwuliriza katulinde turabe ze Chris Denbaje top scorer Ndine Katumba Simon mwana w'ekyakiddu waneeno tugeza kubeera nga tulaba ensonga za ttiimu ya Arsenal. Omutendesi akyesize nnyo muzanyi Emile Smith-Rowe wanno omuzanyi amanyiddwa nga ate Bukayo Saka bakyatandikira ddala emipiira kwagenda maaso n'okubeera nga ate otambula agamba atya Shani Hani obale kubeera nga ate otugobera wali ku Facebook negataako ku Facebook page yange eya Chris Denbaje ebintu bijja kubeera nga ate bikutambulira ddala bulungi nnyo. Arsenal 0 ttiimu ya West Brom katulabe wano muzanyi Pablo Mali
Jena kapiro wa timu ya Arsenal dakika ziri musanvu kakano ezigenda maaso n'okubeera ng'ate zitambula Jekela Ntiane pira kupene genda eri maaso kati ne turabe agamba atya Dani Luiz agambye kwendera Ivan Clear ekyatelekera ntumbudde Sekizibu kwali Jaka n'ekyenda Kenny kwe bali bulungi nnyo gamba atya Prosegumpa agambye the Gunners for life. Yes, katulabe wano zire dakika munana gwagenda maaso n'okubeera ng'ate otuwuliriza kakati empaka za Premier League kola sente ebintu bijja kunyumira mu Nasingo Alex kola sente ebintu bijja kunyuma onagambye tino watching from this side wa tubulireyo tutegereyo uyinza kubanga bakuwambye bera wetu wetambula agamba atya Nalebo Bob Kyamanywa MP2B Mubende Municipality. Yes. Webale kubeera ng'ate otuwuliriza n'okubeera ng'ate oba oli awo ogamba nti ensonga ogenda kubeera ng'ate ozituusiza ddala ez'abannamubende n'okuwa ekitiibwa ekifo ky'onooba oba oli awo ng'owangudde. Nalebo Bob Kyamanywa agidde ku kadi ya National Unity Platform mugendo ogwo gwa People Power agenda amaaso n'okubeera ng'ate otuwuliriza Bob Kyamanywa ku bwa MP Mbene Municipality agamba nti nno naye asobola okubeera ng'ate ajja era nga ye yesigamira ddala ku muntu wa wansi n'okubeera ng'ate oba oli awo agamba amaanyi g'abantu kyekikulu mu ye era ensonga gy'asinga okubeera ng'ate oba oli awo akulembeza Gemnafu agenda amaaso n'okubeera ng'ate atuwuliriza katulabe wano Bukayo Saka abadde akubamu akapiira wali Bukayo Saka ng'akuze mangu kujjukiza akavuka kali gyasembera microphone kujjukiza akavuka kali eri aka Alfonso Davis katimu ya Bayern Munich bulaba bononzi gamba waliwo n'akavuka kala katimu ya Brighton bakayita Tariq Lamptey bonna buli awo busudube naye akapiira bulina kangi katulabe Jekonda Galaga wa timu ya West Bromwich Albion jena kapira kanga najaleta mpira box waneno bajja kuba katulabe embera bwetu wetambula agamba atya Dafin bale kubeera ng'ate otuwuliriza naye ng'otumbudde Mendo FM kakati mzee Chris Den bajje top scorer katulinde tulabe agambye Dafin ali mu kibaati naye kwali atuwuliriza ssaawa zino eno agamba atya Shani Hane agambye nange kwendi ntumbudde ono bamuyise Prosegumpe naye omuku abatugobera wali ku Facebook live genda ku Facebook ononye page yange ya Chris Den Balije likinga ate nonyige follow awo nga tona kufollow nga waliwo akadde kanyige bw'omala okanyiga buli kadde ojja kubeera ng'ofuna notifications zaffe buli kadde kasita onyiga akadde ako then bw'omala likinga bw'omala nyiga following page eyo bintu bitambule bulungi 0 timu ya West Brom dakika 10 0 timu ya Arsenal dakika ziri 10 kakati katulinde turabe embera bwetu bwetambula Gemnafu agenda amaaso n'okubeera ng'atawuliriza ze Chris Den Balije top scorer je muzannyi Tabelalin je n'akapiira wa timu ya Arsenal nasambako ne Bukayo Saka alina ebisoko n'okubeera ng'atasala nakubendako ono omuzannyi wa timu ya Arsenal Tabelalin negenda bugenzi mu koona era bagenda kubeera ng'ate baleete koona bagenda kubeera ng'ate baleeta ekoona Gemnafu agenda amaaso n'okubeera ng'ate otuwuliriza katulinde tulabe wano bagenda kubeera ng'ate baleeta ekoona katulinde tulabe batimu ya Arsenal Granit Xhaka aze okubeera ng'ate atomeramu akapiira okubeera ng'ate atomeramu kakapiira omuzannyi Granit Xhaka bagenda kubeera ng'ate baleeta wano essaawa yonna okusa omupiira bagula esse ne bagugjawo abadde omuzannyi ddala Oshi owa ttiimu ya West Bromwich Albion n'akusambako ale nabbaka ba ttiimu ya Arsenal Rita Tata agenda kubeera ng'ate baddamu ofuutiza ttiimu ya West Brom ayingidde mpira bakuba ne bagugjawo agamba atya Sekiranda Ibrahim agambye haha Balije okyawagira Arsenal nga gwani agamba nti ffe tubeera tuwagira bano ba Emma be bawagira ono agambye West Brom 2 Arsenal 1 Jenan Louis agambye wayayi
kale nawe bakabo tubutegedde bw'otaawalampe katukulinde nagambye Mike okay kale oziziro wagira timu ya Arsenal Mike kale mbera bweto bwetambula katulinde turabe piraguchali 0 timu ya Arsenal 0 timu ya West Brom Albion bagenda kulete kona wano bagenda kupera nga tebalete kona wano bagenda kupera nga tebalete kona batimu ya Arsenal ensonga lada bagenda kupera nga baleta free kick wano baleta free kick batimu ya Arsenal Bukayo Saka guyimiridde mu left n'alekera ani ono Xhaka leso mpira box ne bagujjawo aleso mpira ne bagujjawo gambye ono kiza ontegedde sikutegedde nzijukizamu kiza sikutegedde kiza damo nzijukize mwenzo bango mmanyi nenze sikutegedde bulungi embeera bweto bwetambula katulinde turabe pira bagenda kubeera ng'ate baleta essaawa enane ng'akulengeza omutendesi wa ttiimu ya West Brom Albion Sam Allardyce the Big Sam ali wana gaaya byagaaya katulinde turabe ndenga nagambye ttiimu ya Arsenal balina baana 2-3 ye system ejasobola okubeera ng'ate baleeta olunaku olwaleero embeera bweto bagenda maaso n'okubeera ng'ate etambula nze Chris Demba gye top scorer Ndine Katumba Simon tugezaako okubeera ng'ate tukuwa ensonga z'olunaku olwaleero mu ggwanga Uganda kaziri 14 ezakatambula ku ssaawa 5 ez'akamwezi k'olunaku olwaleero tuli mu lunaku olwokubiri olw'omwaka ogwa 2021 gwe munafu atuwuliriza nenga dakika nazo 14 ezakatambula ku mupiira agenda kasika omuzanyi Kelantiyane wa ttiimu ya Arsenal njagala kutegeeza nti nno tuli ne banafu abadaaga motorcycle wende spare parts wamu ne banafu aba tele system gwatuwuliriza balina kalonda yenna ow'ebyamasimu aba tele system ojja kubeera nga bafunawo mu Kibaati junction ya Kibaati ne Lubanga Road wamu ne kwayiwa opposite ne Mogasho okulera n'omulimbaki naye ojja kubeera nga tubafunawo bulungi nnyo njagala kutegeeza nti nno wali ku Main Street nawo we bali era ojja kubeera nga tubafuna bulungi gwe munaffe agenda amaaso n'okubeera nga totuwuliriza kadde kano kennyini katulinde turabe ensonga nga bwe zitambula kati omupiira guno guzze omuzannyi Pablo Mali nasambako ne Kelantiyane ne baguzze omuzannyi Pablo Mali gino omupiira asambyeko n'omuzannyi Bolding Arsenal ne Gunners balina omupiira Junectar Bellerin gino omupiira wa ttiimu ya Arsenal kupira ne bagujje n'omumaaso emisinde gigino Saka agwerabidde nadamu n'asiba bulungi nnyo Saka ayita ku ddyo ng'akozesa kono omupiira ne baguli namisinze unabume yanga eyamuloga Allah naye Bukayo Saka watabu ladies and gentlemen Bukayo Saka watabu nnyo oh my goodness azze wano omupiira nabanga agwerabira n'asooka salondo n'abanga akyuka naye ng'ayitidde ku ddyo ate ng'asalisa kono asalayi amubigula amuyingiza kukuluka okunafono baaka oh my god naye asubiddwa nnyo omuzannyi Pierre Emerick Aubameyang baba ali katindo kabi kano ka munasingo yennyini kano akatindo kamupiira kwekondako gunywe aka Aubameyang Allah kiza kabanda kirabira mundeeba ontegedde bannaye wambulako muzeeyi awo mutegedde waddawa ndabira kabanda abo bakyali bandabire nnyo kirabira kayanja Semere bandabire bagambe mbatumidde bulungi nnyo naye embeera bweto bwetambula njagala kutegeeza kontino tambula ne bannaffe aba 40bet era nga tugamba nti nno ojja kubeera nga tobetinga bulungi ne 40bet wonna wojja otusanga ku matabi gaffe ag'enjawulo mu ggwanga Oyima Kampala wonna simanyi Mityana Masaka Fort Portal Mubende wonna gwe wosanga 40bet tugamba
Jakubera nga twetwegattako bulungi betting naffe 40 betugamba nti nokozesa akasente akasamusamu tandika n'olukumi tuuka ku siteeka gy'oyagala wabula tugamba nti nno kyolina okubeera nga totegeera nti okubetinga gusobola okubeera nga tegufuuka omuzze wabula tugamba tobetinga kasenteko kasuwa kasente kaaka kasuwa ako nga kosigaza oba mwana mulwadde nga koyinamu tokabetinga wabula bw'oba nga olinawo sente ze ez'enfisi osobola obetinga n'oyaza tugamba fe twagala omuntu ali mu mbeera ennungi kyetugamba 40 bet kasita oba n'akasenteko nga balansi akasigalawo oba mitwalo ebiri oba 1,000 betinga naako akatono tandika nagenda okubetinga naako tobetinga sente za bulamu bwo bwonna tobetinga na sente zo nga ke kasuwa nedda oba nga kyekyokulya nedda twagala osule enjala twagala wabula obenga oyinamu akasente akasigalawo ak'enfisi ate ogenda obetinge ate oyaze zaale ozaazise si bino byakuja na milioni 10 milioni 10 esolongi tugamba tetwagala akasente kakasuwa ate ukemaleko bwobanga kekasuwa tobetinga enkyabo onooba oyinawo esente zo nga oyinawo ez'enfisi obanga 1,000 oba 2 agenda obetinge oba ne kati oba oyinawo 2 oba 1,000 nga sente zo za nfisi genda mu live ni play obetinge ne 40 bet genda mu simu yo so okubeera nga obetinga naffe genda osachingira teeka mu www.40bet.ug loginga in betinga ne guno omupiira live ni play wetuli kintu kitambule 0 team ya Arsenal 0 team ya West Brom Albion ze Chris Denga top scorer embeera bwetyo bwetambula Lali Steven Manucho agambye I'm watching guys live from 40 Portro City. Yes, abe 40 mugamba mutya wale kubeera nga ate mutuwuliriza mwebale kubeera nga ate mutwagala abe 40 etugamba nti ne 40 etulina etabiri yaffe erya 40 bet Uganda erya 40 bet osobola okubeera nga tobetinga owe 40 osobola obetingira awo 40 bet Hoima 40 bet, Brende 40 bet, Kampala 40 bet, Masaka 40 bet, Mitiana 40 bet, wonna 40 bet. Arsenal banonye goal naye omupiira kireka tiimu ya West Brom bakyakalubye godo wano bakyakalubye godo tiimu ya Arsenal yagagunyisayo na nyondo embeera bwetyo bwegenda amaaso n'okubeera nga teetambula zikyali 0 team ya Arsenal 0 team ya West Brom Albion ze Chris Demba top scorer Ndine Katumba Simon mwana we Chachidu Chifle era nga tugamba tukureza kapira kano live and clear ku Mbene FM era nga tuli wano ku Pride Travelers Hotel je Glade di Yangana je nompere wa team ya West Brom Albion ni gokipa na kwata ngwa sebode ha pate bakwe team ya Arsenal negubadide kakati Muzanyi Pelaira Matthew Jena Kapira katale wano bayingira box na ompira gujeyo kubadide wanero Muzanyi Daniel Falong ne gujeno bakule tompira box wana timu ya West Brom ne katale wana Arsenal ompira pasere bagujja ko waneno batabde pola praguze wanena ne asibyeko Muzanyi Daniel Ceballos pragumuje ko waneno katulabe Muzanyi le Manswers pira kutade do maso leteri aliyo muzanyi wa timu ya Arsenal gera kupera nga atakufuna roboling esawa yona Roboling aguza ewa goalkeeper amanyidwa nga ate Barleno Arsenal omuzira gutandise okutonya omuzira gutandise okutonya baba embeera bwetambula 0 team ya Arsenal 0 team ya West Brom dakika 2 Mbene FM gyowuliriza ze Chris Denba top scorer dakika 21 katulabe wano Gino Granit Xhaka jena kapre wa timu ya Arsenal Sambeko ne Pablo Mali jena mpira mu Brazil je Pablo Mali Granit Xhaka jena mpira dio mzanyi Daniel Ceballos ade Aubameyang jena mpira kutade wali makati je Dan Ceballos emisinde jiji no kakati asonze wobutwa Bukayo Saka kaferwa neno bagenda kupera ngalete sawa yona no mpira bana jagusula ne gubadira batimu ya Arsenal Juno Barleno goalkeeper ali ku center jeno mpira wa timu ya Arsenal Pablo Mali asamye konani wano katulabe wano bayita wa batimu ya Arsenal gutu selector Bellerin jeno mpira gukomye wano makati je Dan Ceballos nasamba kone Pablo abado muzanyo bowling jeno mpira wa timu ya Arsenal Juno Kelemtiane jeno mpira Mr. Bikaru ainagwa isi zako ekifana nchichi no bachozeza
mu ttiimu ya Arsenal omuzannyi Kelantiyane Mudakiika ya 22 bw'atyo n'abanga amaze okubeera ng'atalengera katimba agenze waneno n'asooka asonga omuzannyi Branislav Ivanovic namukadde mu linnya wagonda namukadde n'ajja n'asooka amuyisako omupiira n'amwetolooza n'amusanga n'agunjako n'amukaga n'amuyingiza entabwe n'alengera ng'alinga agenda oleeta minus omupiira n'aguteeka mu katimba goalkeeper Sam John Stones akutte binyansi akutte binyansi Sam John Stones Sam Johnston akutte binyansi owa ttiimu ya West Bromwich Albion kasajja kamukubye goolo bannange ono omuzannyi Daniel Farlang gwe basaze n'alaga jaze number 2 oh my god Arsenal bali ku foomu mpitirivu gwatuuliriza Allah omuzira gutabuse omuzira mungi yo kyekyo lasita kyekiganye mwana Williams agagaseka Williams mama wayononeka Lubamba webale tuwuliriza webale natulabako webale kustreaminga live bambi webale streaminga live wali eri streaminga live webale kubeera nga twetambula naffe 0 ttiimu ya West Brom Albion egoola emu ya ttiimu ya Arsenal etebedde omuzannyi Kelantiyane naye ng'omuzira guno omupiira wajja nagusazamu senga gusigala agenda bwe guti bajja guyiwa bayinza okuyiwa omuzira mungi katulabe makati Jaka jeno omupiira wa ttiimu ya Arsenal ne gujja wano juno omuzannyi Pablo amutadde wa Beralin Saka Bukayo Saka jeno omupiira ebyosala bimanyi namutongoza ne gujja wano ani ayina Jero Bolding enamba yagiwamba David Luiz talina wakuba Pablo Mali yajja Oscodian Mustafi kati guzze wagoskoala Tiane ayagala bazaayo agabyeko katwawa Bumeyanga ali muolidde ada ya Bumeyanga sente z'abanne ali eri talina kyagamba okuva le bamwongeza akasente yalaba nga yamalayo bali babiri abagoba ebisiikirize Abumeyanga aleetera kazate kyokka be banene ku ttiimu naye balina omutindo omubi bali eri bagoba bisiikirize katulinde tulabe ofundako na kazati naye ate bapenati ne bera betambula gwatuuliriza ate ezo naye simukkirizanga ko omutindo gwe tegukula ennaku zino yadaata za ttiimu ya Arsenal mpira gwe tegukula abeera awo oba yakona oba kyekigambo ekirungi tegukula ate nisiti waliwo twalabira kwa Bumeyanga ng'ayatiikiridde ate tumulabye ebbanga eri mu Dortmund ku Gabona olumu abeetikka ku Arsenal bwe yali yakajaga tuli omu abali mu byafaayo bya ttiimu ya Arsenal naye nakazate nayo alinga yakona ennaku zino yasalawo alinga obwekwesibako alinga oyinza ogamba omupiira bamusibako amayinja ku bigere ne bamugamba agenda mu kisaawe nga yeekulula naye tayawukana nnyo Anthony Martial w'amaani oyo bannema otegeera babeera awo nga basambo balinga abasambira Ssemutundu beera betambula katulinde tulabe gwe munaffe atuuliriza Arsenal bakyabala goolo emetedde omuzannyi Kelantiyane ate nga ttiimu eno ya West Brom bakyabala 0 bakegeza ttiimu ya West Brom emirundi giri 6 ate nga ttiimu ya West Brom omulundi gumu ku target gibadde 3 ate West Brom era gubadde gumu katulabe ne gujja ewa Kelantiyane jena kapire wa ttiimu ya Arsenal bagezaako okubeera nga ate batambula Arsenal gubaddidde wano ne bazaayo ewa Kelantiyane kakati bategedde nti ye mugezi ne gujja wa Pablo Mali naguze Granit Xhaka jaina asazeeko ebyokusala abitegeddemukko kakati katwale waneno mu Switzerland ne gujja wano bayitawo mpolampola Bukayo Saka eno yanonyeeyo ekyo omupiira gwane bagusudde Arsenal kakati bagujja bagumbye abatiimu ya West Brom bagufuna kuteeka eno wansi katulabe ye muzannyi Mafi Pereira omupiira gwana ajja kubeera nga tagusuula ne gubaddira wano ne balina wano katulabe Daniel Farlang ne gujja Arsenal bagoba bisiikirize kakati Juno Semiajai tutadde ekyengulu muzannyi Roman Sawyers gino omupiira wa ttiimu ya West Brom basetting nga wali naye omupiira Arsenal naze kusanze guyise era kakati bagenda kasuka
abatiimu eno ya Arsenal bakulengeza Big Sam bukyanga zekweno timu tebina kutambula bulungi tebinaba kutambula bulungi ebitambula bubi West Brom bakanaga bagikanaga enkanaga ya luno katulabe kakati Juno Daniel Ceballos jino mpira kagezi munyo omusipana jasa makwano omuzanyi Pablo Mari egujo yakela abadde omuzanyi Aubameyang jino mpira jaguzako waneno Arsenal ina kapira kakati katulabe wano bagezako tambula batambula batimu ya Arsenal ojja kuli Hector Bellerin nasamba konani wano Bukayo Saka basonze what a goal Bukayo Saka bananga kazanyika bakubye golo waneno no Same Johnston Zaya ebadde mpomu baba ebadde nzimbe bulungi nnyo naye buno bwe budde bwa Bukayo Saka buli kyakola kikwatayo David Luiz najja namwago kuva eno ku benchi namugamba sigale eyo gwe wajja kutuula ku ntebe bannaye ono agambye ye prose safari agambye mwebale kuweereza bannaye akasajja kakubye goal Hector Bellerin gye gutandikidde Pablo Mari nayongeramu omuliro ne gujja wanadde Emile Smith Rowe n'asetika bannaye enyumye Emile Smith Rowe aya tulina abantu abamu betagenda kuddamu kulaba nga batandika omupiira ku Arsenal simanyi bano ba Joe Willock bano ba Mohamed Nine bano ba Willian Allah Emile Smith Rowe atambudde bulungi nnyo n'omuzannyi Bukayo Saka babazaayo Aubameyang kunabeeko kyakola ayongereze ku golo za banne ne bannaye n'okuba paasi lyagaana Aubameyang alina wansi kati agamba nakumalayo obaba mudaye muloga naye tukayo bamudaseo kazinga kali mwantalatiki kaizo banga kabuzaawo omutindo gwe kaizo banga mutambulirako kaizo banga kabuzaawo omutindo gwe kakimye gwa bannamubende naye nga ye nkuba efudde emba yeri bera betambula kazenga kabamuda kaizo banga kabuzaawo omutindo gwa Aubameyang kati kagala kujja kukima gwa bannamubende naye nga 14 bera betambula Mbera wetambula mpira wagusimudala ne gujja bakutekamuko omutwe wano omutindo gwa Pierre-Emerick Aubameyang bannange kabamuda kagubuzaawo ebyaddala takyali oli Aubameyang gwe bayegayirira okuwa emitwalo 3 takyali oli Aubameyang gwe uli yava mu Dortmund ng'asabula takyali oli Aubameyang gwe baweerako ekikomo nga Jaka bakimuggyeko takyali oyo ekituufu Aubameyang yakyuka bw'aba mukazi omutandika omugamba naye wakyuka oba musajja owulira omukazi atandise okugamba naye mwami wakyuka takyali oli eyamuliranga obulamu takyali oli eyandeteranga isikirimu buli kawungezi kati Aubameyang akazinga kabamuda katwala dde omutindo gwe kanonyigwa bannamubende kamufefeta kagala kanonye bannamubende bannamubende ng'ennaku z'omwezi 14 musaleewo abasalawo mbeera bwetambula wano katulabe musaleewo omutindo gwammwe namwe tegugendaga ogwa Aubameyang mbeera bwetambula wano katulinde tulabe ziri 2 za tiimu ya Arsenal 0 tiimu ya West Brom ekkoona eryokubiri erya tiimu ya Arsenal Bukayo Saka yaleeta amakoona yasala yateeba yagaba yadduka yadifendinga bannange baleseko n'omupiira ne bagugyawo neguddamu ekutumirirawo ne baguddamu era yasiba yawangula nga bagusudde bannaye yasamba 11 yajja mu 7 ali mu makati yeetala buli wamu yakola assist yateeba Bukayo Saka ono gukipa abadde ki
akoze save wano gokipa alimu n'ekitengo atandise olwala ekitengo oba muzira muzira kati akankana afunye obuko omuzaguzi okuba kumugenzi mu maaso mbera bweto bwetambula gwe munaffe atuwuliriza tuli ne telesystem yes tuli ne telesystem njagala okutegeeza nti no bakabejja bakutuusiza amasimu telesystem era nga essimu ekutandikira ddala ku mitwalo 3 baziina era nga ojja basanga empene wano baleese koona ompene ne bagugjawo ne guddamu negenda ebweru kati nde tulabe koona ddala omuzanyi ddala oshi omupiira gutomera egenda mu koona ddala oshi omupiira gutomera egenda mu koona era bagenda kuddamu era bukayo saka yaleeta aleese bukayo saka tewerabira jazi 7 gyayambadde Alex Sanchez yajambala ne Thomas Rozeski badde bakubye endala lobolding ku luno yabadde abyenyigiddemu naye abadde azebasangula lobolding lobolding ku luno yabadde abyenyigiddemu katulinde tulabe embeera bwete bwetambula Arsenal era bebayina bebagweddize era bebaguyina bazizaako emabega ewa lobolding kakati ebitundu 61 Arsenal bazzeemu okuwangula possession Juno Kelantiene Jino mpira Mr. Bikalu yatandise ebyebyasa yayize ebyebyasa ne gujala Kazate nasambako na Bumeyang Juno Kelantiene najazako Kenne Marega je Pablo Mali Jino mpira Brazil Pablo Mali Jino mpira ne guje wa Lobolding najasambako ne Kelantiene Jino mpira wa timu ya Arsenal ne guja makati je muzanyigula ne Jaka nasambako ne Kelantiene Juno Pablo Mali je Pablo Mali nakuteka walieri Danitse Baros Jino mpira wa timu ya Arsenal katwabe kakati essawa yonna Jaka Abumeyanga bazzemu okubeera nga tebakikintanya Arsenal the Gunners ye Emily Smith Rowe namuteka wali ekyengulu bajasula obudde bwonna basudde West Brom balonze naye omupiira genze bweru gugenze bweru gwatuliriza gugenze bugenzi wabweru gwatuliriza omuzira bakulengeza Mikel Arteta ebintu bitandise okukomawo ku saidi ye bitandise okubeera nga ate bikomawo ku saidi ye gwe munaffe agenda maaso n'okubeera nga ate tuwuliriza ensonga bwezito bwe zitambula katulinde tulabe bakulengeza waneno Semi Ajayi muzanyi Semi Ajayi abuze gamatalimu na mukisaawe bagumuleetera ayawula bwawuzi naye baaba omuzira gwegasseemu olufuufufu wabiki binne kubakuba ate rifali yaganye oguyimiriza tegunabawera ogwo bagusamba ogwo bagusamba kale nno njagala kutegeeza nti Arsenal ekulembedde akapiira kano goals 2 gutandise owera ekulembedde akapiira goals 2 bagenda kubeera nga tebakasuka wano yeddala oshi yagenda okubeera nga atakasuka omupiira wa tiimu eno eya West Brom Albion akaswa omupiira guleseno makati waliyo Gladiyangana ne gujewo Matthew Phillips yena omupiira wa tiimu West Brom akutadde wa Matthew Pereira katulabe ng'okipa akutte Pablo Mali agaziwa kyakutteyo Zikodieni Mustafi ne David Luiz beenoonye Pablo Mali ne Lobolding baaka gye bakuba yansi yonna banonyewe badda bali banonyewe tonyumya mu simanyi nze natwala Champions League ne Chelsea mpangudde simanyi nze mpangudde Premier League ne Chelsea ndidde French League wa ne Bufaransa ne Copa America ku Brazil ate ndi legend tonyumya nti nze ndi mukulu nyina experience Pablo Mali akuba back tayagala kumanya at least akusiketi kitogi ne bagaba penalty tazanyira mu baaka agamba mwe abasigadde mweyiye ebbanga nange lyentudde ku ntebe nga tebanzikiririzaamu wano wenzize nyina okufufumuka guli gwennyini kale nno Pablo Mali ne Lobolding bebali mu center back ya tiimu ya Arsenal ate nga ye Kelantiane ali ku lugoba lwa namba 3
ate ku lugobo lwa namba 2 emizanyi Hector Bellerin Barcelona yatandise omweyogerezaako eyagala kubeera ng'ate emutwala ajjukira omuzanyi Jordi Alba yali akaddiwa katulinde tulabe essaawa yonna naye nga yo ttiimu ya PSG bamaze okubeera ng'ate balangirira omutendesi Mauricio Pochettino ng'omutendesi wa ttiimu eno eya Paris Saint-Germain era ng'asayiriza endagaano ya mwaka mulamba n'ekitundu egenda kubeera ng'ate ekoma mu mwaka gwa 2022 mu gw'omukaaga mwaka tegwa mwaka gumu n'ekitundu awo esayirize kati endagaano egenda ddala paka mwaka gwa 2022 mu gw'omukaaga naye nga waliwo option nti asobola okubeera ng'ayongerayo endagaano y'omwaka omulamba mu maaso bw'aba akoze bulungi kale embeera bwetyo bwetambula agamba ati omusumba Brace naye agambye nti nno kwali streaming live Facebook atugoberera bulungi nnyo ebale kubeera nga twegattako n'okubeera nga toba oliawo oyagala Mbende FM katulinde tulabe agamba ati awo nalebo Bob Kyamanywa MP2B Mbende Municipality agidde ku kadi ya National Unity Platform eya Kyagulanyi katulabe wano embeera bwetyo bwetambula wano Arsenal bakyabala 2 ate nga ttiimu ya West Brom bakyabala 0 embeera bwetambula kadi ya National Unity Platform Bob kwagidde onalebo Bob Kyamanywa tukubuuzeeko wonna osinza okubeera ng'ate otuwuliriza Mbende Municipality ayagala bwemupi agamba atya ali bulungi nnyo alindidde ng'ennaku z'omwezi 14 kumuyira kalulu yagamba nti agenda kuwuliriza ddoboozi ly'abantu n'okubeera ng'ateeseza abantu nekyasinga okwesigamako mu Parliament senga muba mumuwadde n'agendayo kyagamba onalebo Bob Kyamanywa ate ekirungi kye yajja yeetegese nga ne weefusa ayina bale sempre bakutobedde bagujja ba ttiimu ya West Brom negenda bugenzi wabweru embeera bwetambula embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera ng'ate etambula katulinde tulabe ensonga zigenda maaso n'okubeera ng'ate zitambula agamba atya gamba atya cheya person youth Mubende DJ Saddam sajja we naale mukulu cheya person agamba atya cheyoyo youth Mubende musajja we naale mdala tuyinza okwogera waneero National Unity Platform nga abeesimbyewo nga Bob ne mugamba nti alimu omulamwa gwe tubagamba gwe tugenda naye gwe tugamba nga ate n'abatuwadde obubaka bwe buno tubagambe tububagamba katulinde tulabe sijja kwerabira bagamba nti nno ye Hope Grania nakazibwe abagamba nti nno nga 14 nga 14 abantu b'Embende muwe obululu tabakweka teyekweka yagamba mumuwe obululu agenda kubeera ng'ate abakiikirira Mubende omubaka omukyala Opugulania Nakazibwe NRM flag bearer omukyala oyo Opugulania Nakazibwe beera nga bwetambula agamba tayagala kwekwekera mbw ate simanyi yagamba mumuwe obululu ebisigadde mu mubanja bakolera obubaka bwe naye bwatyo bwagamba era ganga 14 Opuguladia kabonero bas yes katune tulabe West Brom 0 ne ttiimu ya Arsenal bakyabala 2 banaye abantu b'ekisekende bakijulula temwerabiranga mwana wa maama mwana wa taata Kigundu Abraham eke Machete Bijagro yagamba nti nno ye kansala aze okubeera nga toba oliawo abawuliriza eddoboozi lyammwe mwogedde nnyo ng'abakulembeze tebawulira kati mwana wa maama Kigundu Abraham abantu b'ekisekende bakijjulula azze era ne wanno twamugamba da agwe genda obubaka bujja butuwanga tubuwa abantu kugenda njukunju abantu bagambe kyogenda okukola bakuwe obululu kyekyo kyokka aba East Division Kawunga Charles temuva ku mwana wa maama Kawunga Charles nze abagamba wano mbadde naye guno omwaka tutandise gwa 8 nga tuli wano 2 era mmanyi kyasobola okukola mmanyi empisa ze mmanyi obuwulize bwe mmanyi amaanyi ge
mmanyi kya teamwork senga abeeramu ng'agenda kukola n'abantu. Yes, mmanyi kyasobola okukola Kawuma Charles abantu ba East Division Mubende so tubagamba ku bwa Mayor East Division awo mbagamba nga seekubirira wabula nga mbagamba mazima nti nno agenda okubeera ng'akwata omumuli gwaffe East Division ku bwa Mayor ye Kawuma Charles aka Kawunga atambula nju ku nju abategeeza byagenda okubeera ng'ate akola ne omanyi Mayor Meya ye muntu omulala asobola okubeera ng'ate agattako naddala ku kibuga enkula yaakyo okutambula obulungi. So kati tubagamba bannamubende tubuzaabuziddwa ebbanga ddene ono omwana ebitabo ayina obuyigiriza abulina zina bulabako waneeni so kati Kawuma Charles aka Kawunga omungutufu East Division omwana oyo ali ku kadi ya National Unity Platform ku mugendo ogwo gwa People Power eya Kyagulanyi Robert Center mu Bobi Wine. So kakati omwana oyo kuba East Division Mubende bagamba kintu kimu nti tumulabe naye wali kaseera kakatuuse tumuwe tumusindikira hatuteeseza tukolere ebintu municipality eno yeetaaga abantu abantu abasobola okukola nga tetuliko bino byate ngenda kukola bwe nti najja mbeera bweto bwetambula agamba atya sebuufu Jimmy sebuufu John wale kubeera ng'ate owuliriza agambye nange kwendi nnyo wano Kawempe live and clear streaming live ku Facebook banayo Facebook osobola okunfuna bulungi nnyo gugenda mu simu yo genda mu Facebook yo searchinga Chris Den Balije ojja kubeera ng'ofuna bulungi page eyo tobuzaabuzibwa account eri Chris Den Balije top scorer naye page eri Chris Den Balije CRIS bukawo space tekawo DENNIE then bukawo space tekawo Balije nga bw'oliwulira BARIGYE then ojja kubeera ng'ofuna bulungi bwegezaako okubula page eyo eyongerako akagambo live bukawo space oyongerawo akagambo live Chris Den Balije live ojja kulaba live zange ez'emabega kati genda mu live emu yokka ofunemu live emu gy'olabako oba gy'onyigamu kati ogende ku page yennyini then ojalabawo akadde kanyige ojja kufunanga notification ojaba teweetaaga kirala kyonna buli bweweetaaga okubeera ng'ate ofuna omupiira guno live gwe kasita ogulawo Facebook oyo ojja kufunanga notification senga onyiga akadde ako naye likinga then onyige follow page eyo tubeere nga tukwatagana bulungi so nga banene bwetambula ffenna Sebuufu John Omusumba Brace Safari bonna so kati nawe ayagala otugoberera ku Facebook obanga oyagala okungobera ku Facebook mu streaming live nange kola ekyo genda nonye page yange ya Chris Den Balije negattaako ku YouTube ya channel yange ya Chris Den Balije top scorer ate tunyumirwe kapira kano kawomberwe bulungi wonna ku Mbende FM obeera tuba live katulabe wano 0 team ya Arsenal rather 0 team ya West Brom ema adam kubi oluyi 2 team ya Arsenal mechipata kwa Arsenal ay agamba to mu Cambodia emitiana benamba bagamba batya abantu benama awo babeerako bulungi nnyo emitiana myanzi abantu b'ekiboga mugamba mti amole tuwuliriza etambula ne bannaffe aba 40bet solo betting omupiira guno genda mu dakiika esigadde ana mu etaano kuba kakati ziweddeyo wasigaye bongere mu dakiika 2 naye ekitundu ekyokubiri osobola okubeera ng'atogera mu simu yo wonna wooli osobola obetingirawo betinga second half eneggwetiya ne Fortibet Uganda genda wali www.fortibet.ug loginga in twegatteko bulungi nnyo ne Fortibet Uganda embeera bweto bwetambula 0 team ya West Brom 0 team ya Arsenal ze Chris Den Balije top scorer mwana ontumirangako Balije okay Sebuufu John zinja kutumirako naye kisinga kasita tuba ngatambula ffenna understand tuba tunyumirwa 0 team ya West Brom zikyali 2 team ya Arsenal katulabe waneno Mbende FM gy'owuliriza era mpira guze ne wa Kelantiane jena kapira Kelantiane jena kapira wano negujja katulabe wano mpira kutadde eri ekyengulu geza kubeera nga tebanoonya muzannya Kitabeeralen Barcelona emufiirako Bukayo Saka yaze makati yasonseka wabadde ate nga taliiwo negenda bugenzi wabweru embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera nga ate etambula embeera bwetyo bwekyali ziweddeyo eddakiika 45 ziweddeyo
lefali omupiira bw'atyo n'agamba tusooke tugende mu kumulamuko tunadda n'ekitundu ky'omuzannyo ekyokubiri nga ttiimu ya Arsenal bawumudde gukyali bawumudde bakulembera akapiira kano agozipiri ku bwereere gwemunaffe agenda maaso n'okubeera ng'ate otuwuliriza nze Chris Denbaje top scorer ndi ne Katumba Simon omwana wa Kyakiddu Kifule Mbene FM wanene ku Pride Travelers Hotel otusinza okubeera nga tetukuweereza ensonga nezitambulira ddala bulungi. Telesystem betambula nabo njagala okutegeeza nti nno bali mubende wane eno jabafuna ku Main Street opposite ne Centenary Bank adde ne kwayo opposite ne Mogasho okulira n'omulimbaki junction ya Kibati ne Lubanga Road webali balina kalonda inawo byamasimu buli kyoyagala ate nga tugamba nti kati essimu gye twakuzigiridde onoonyeeko ya Camon 16 simu empya eri katale twatuuse nayo ate ku bbeeyi ennungi gwawuliriza ku Mbende FM oba bw'oba ogenzeeko n'ogamba nawulidde ku Mbende FM nti nno Camon 16 yatuuse gwe bagambe bagikuwe just ku mitwalo 6 bagambe nti nno nawulidde nga bagamba nti mitwalo 6 mugimpa nga mpulidde ku Mbende FM gweweka munamukisa agendayo nga ulidde ku Mbende FM bakubire ku 0702 94 1703 ne 0753 24 kagamunya kinanamunya gwe munaffe agenda maaso n'okubeera ng'ate otuwuliriza ye telesystem osobola okubeera ng'ate okuba ku MTN yaffe ya 0772 35 45 19 telesystem kati Dag motorcycle abamu kwa bateekamu ssente mpira guno ne gukutuukako najjo osinzira okubeera ng'ate otuwuliriza bali mubende wane eno badiringa na bya pikipiki naye okutegeeza nti nno balina kalondawo bya pikipiki balina oiro batunda piki ezikozeeko n'okugula ezikozeeko ate balina spare parts wa buli kika kyonna ekya pikipiki so gyabasangawo mu Kibaati kubanga loda okulina na transformer y'amasannyalaze ojja okubeera ng'ate obasanga kale nno ku lw'ebya pikipiki byonna bannaffe abo aba Dag motorcycle and the spare parts telesystem lada 40bet omupiira gumudde ekitundu ekisooka osobola okugenda no bettinga naffe ku ssimu yo wobetingira ku ssimu yo tulina kye tuyita live in play oba okubetingira ku online so okubetingira ku online then ate osobola okubetinga ne live in play kati nga guno dakika namu etaano guwedde kati osobola okugendayo kati agenda mu ssimu yo agenda wosearchingira kyalira omutimbagano gwaffe gwa 40bet teekamu www.40bet.com loginga in ate osobola okubeera ng'ate obetinga second half egenda kubeera nga eggwetya tugamba bobetingira online ate tukusala musolo kasente nga bw'okawangudde ate bwe tukakusindikira. Katumba Simon menyamenye eddakiika namu etaano Arsenal bawangudde ekitundu ekisooka goozi 2 ku bwereere omutindo omulungi ogwa Bukayo Saka badde mu goozi zombiriri badde mu goozi zombiriri naye abadde mu goolo ey'okubiri sorry naye goolo eyasose goolo zonna zibaddemu kyetwandiyise hard work okola ennyo nti goolo tezze buzi nti nezze wabaddewo okukola ennyo kino nno kibadde tekiteera kubeera ku ttiimu ya Arsenal nti olabe omuzannyi individual n'ajja n'alaga expertise n'akola nnyo nga bwe tulabye goolo esose ya Kelantiyane nti bamuwadde omupiira Bukayo Saka bwagumuwadde n'asooka infact waliwo asosogwa Bukayo Saka waliwo aguwadde Bukayo Saka alina gwaguwadde ono n'aguwa Kelantiyane n'alimba alimbye ddala Oshi abadde ddala Oshi gwalimbye n'amuyisa omupiira bino byetwayitanga ebyokusonga n'agumuyisa eno emabbali kati ye n'adduka ng'agumuyisiza emabbali eno ku saidi ya ddyo ye n'amuyita ku kono ng'ayingira munda mu bokisi n'amusooka ku mupiira bwamusoose ku mupiira n'asenda ng'ayingira mu bokisi olwedde nga mwali ne nga asenda ayingirira ddala n'alimba ng'agenda okuleeta minus n'alabinkiriza gokipa ng'atambudde afunzizza eno n'ateeka omupiira ekyengulu nti ebadde individual brilliance nga ogassemu hard work ey'omuzannyi Kelantiyane nti alaze
nti eno knowledge gyagaseemu bonna balowooza nti agenda gaba nga bwe kiri nti tumanyi bawinga oba tumanyi ba fullback bano bw'atambula n'amalayo oba bayingidde mu box setting oba akuba minus naye omupiira gutadde butesi mu katimba nga yasoose kusonga ddala Oshi n'amubuzaabuza n'atulaga ne ku jaze namba. So in fact yabadde Daniel Falongo kuba nalabye jaze namba yabadde jaze namba 2 yabadde Daniel Falongo gwe yakoze ebyo byonna kati gole eyokubiri ebadde ya Bukayo Saka atandise move naguwako abadde Hector Bellerin naguwa Emile Smith Rowe nga bali mu move eri speed ate ngone yatandise move yatuse da mu box kati Emile Smith Rowe agenze okusala akapiira nga akatinga baka ya team ya West Brom nga Bukayo Saka ali mu kifo ekituufu n'ateeka akapiira golongo olaba mpoomu olaba ekyo kyekugamba nti yasuse n'amukanga n'amuyingiza n'ateeka omupiira ekyengulu onokera ntiyane kati gole eyokubiri ono yatandise move yesanze mu position nga yalina okuteeka omupiira mu katimba bino nno bibadde tebiteralabika ku timu ya Arsenal. Simanyi gwe bw'olabye ekintu kino naye nze ndabye kiyinza okunyonyola atuwuliriza nti wabaddewo hard work wabaddewo individual brilliance wabaddewo ndowooza n'okulaga ku expertise olumu ku buvumu bw'abazannyi abamu nga Kirantiyane ne Bukayo Saka. Kyogambye kituufu mbu okwagala kwa ttiimu ya Arsenal abazannyi abo okuli akazannyi ako ka Bukayo Saka, Tiane, Hector Bellerin n'omuzannyi gwa Pablo Mari mu baaka olaba mbu bateekawo okwagala mu kibadde kirudde okulwawo ttiimu ya Arsenal okulaba omuzannyi waatyo nga Kirantiyane n'avuga omupiira najja nayesalira baako yabeerawo n'akuba omupiira nekwata akatimba kibadde kirudde okubaawo naye omuzannyi gwe bataka Kirantiyane fomu gy'alina ennungi ennyo nze ngamba gyateeka ttiimu ya Arsenal mu bifo ebirungi bye beeyagala kuba baje n'oba olaba mbu tebo ttiimu ya Arsenal teba wadde ekyali wala naye egyo emipiira bwegenda mu maaso ng'egenda egiwangula kiba kigiyambako okulaba nga bafunza ku bubonero naye omutindo ogwo mulungi nnyo ku ttiimu ya Arsenal akazannyo ako Bukayo Saka saako Tiane makati awo ne Granit Xhaka olaba mbu yakomyewo ku foomu ye eyaliwo oluli nekana akazannyo ka Smith Rowe olaba omutindo mbu omutendesi Mikel Arteta agenda akwesiga buli mupiira kyova ne passage gye kataddewo omuzannyi gwe bata Bukayo Saka ajja ateebeke kagibaddemu ennyo naye n'obugayavu wa ttiimu ya West Brom mbutonaba abaligi tonaba ku muzannyo ono gwe bata Robinson nga ateekawo embeera nnyo ku babbaaka ba ttiimu ya Arsenal gyaba mbu bbaaka ya Arsenal ekyali organize tebannaba kufuna nnyo pressure omuzannyi we gwe bata Robinson tabanaba kulabika nnyo musaako Matthew Phillips nabo tabanaba kulabika nnyo ttiimu ya West Brom ogiraba mbu tennabateekawo kibeera kyonna kuba ttiimu ya Arsenal erina amakoona gaali ana ye ttiimu ya West Brom tennafunayo koona na limu olaba nga pressure tennabaawo nnyo ku ttiimu ya Arsenal olaba mbu ne goalkeeper wa ttiimu ya Arsenal Bernard Leno olaba mbu tannafuna pressure ekirungi nnyo ku ttiimu ya Arsenal okulaba nga bagenda mu maaso okuwangula emipiira gyabwe olaba nga ne ku bench balinawo abazannyi abakyali abalungi David omuzannyi gwe Willian asooka okujja n'akyusa omupiira saako Nicolas Pepe ono Gabriel Martinelli naye waali jjukira foomu ye ebaddewo nnungi nnyo olaba mbu ttiimu ya Arsenal ekyali mweno winning ekyayongerako ne ku goal. Dakika 45 bwezityo bwezitambudde tugenda kubeera nga ate tuwumulamu bwe tuwumulamu tugenda kujja tulabe ekitundu ky'omuzannyo ekyokubiri naye wano Bukayo Saka yasoose waliwo golo endala gy'addaaleeta wano eno emikisa ebiri gyaseose alabise nnyo nga alabika nga ye figa ennene oba oli awo mu movements za ttiimu ya Arsenal enabumeya nga gye yalemeddwa eno oba olyawo senga Arsenal balina nga goozi ezisuka mu bbiri n'omukisa gwe yataddewo gwa Lacazette katuwumulemu tudde tulabe ekitundu ky'omuzannyo ekyokubiri ate bwe kigenda okubeera nga ate kitambula naye nga Arsenal ekitundu ekisooka bakyefugidde ddala gwatuwuliriza kaakati kale abatugoberera wali eri ku Facebook nga mu streaminga live Semuli Richard agambye nti nokwali agambye mwebale kuweereza baana ba maama nze Semuli Richard mu Kirundi lauda and clear tutumbudde
bwe biri bwe misoma kale Mizanyo Mubende FM ekomyewo nate mu lukungu lw'emipiira omuliwo fa Champions League, Europa League, Premier League, FA Cup, League Cup, Carabao Cup n'emipiira emirala mingi n'abamanyibo Christian Balije, Alex Munasingo, Sekamate Vincent, Kosanekario Kenneth, season 22 mugumu byonna nga bikutusibwako Taga Motorcycle and Spare Parts abasangibwa ku Lubanga Road okugenda transformer y'omu Kibati bayina kona ine wa pikipiki bagula kosana okutunda ezikozeeko ku simu 0784 727 5 ne 0705 42 oba 0784 7 beba Taga Motorcycle and Spare Parts okwono ngekotadde ne bandaffe abatere system abasanga ku Main Street opposite Central Bank nga bayina ne branch endala wali Bangalore ne Kibati kwayuwe opposite ne Mugasi bano nga basuubuza amasimu kosana okutunda mukamukamu ne kalula eno wa masimu oyiga bafuna ku simu 0772 35 45 19 0753 24 gatake 0702 94 17 beba nafe abatele system sikirizibwa n'omuwendo omungi okw'abantu abaagala okubeetinga beera kitundu ku bo Fortbet zanya kati ku lw'ensimbi ezikwata mu bukadde. Fortbet ekolera wansi w'amateeka aga Rotary and Gaming Regulatory Board. Teweerabira nti okubeetinga guwandifuuka omuze ogw'obulabe eri obwongo bwo. Bannange kasita batusanyusa tolina byosanyuka nkunguza essimu nga nfu wogikuba ku makya ng'owulira amafulungu nagula essimu kwogera na mafulungu namuze njagalo ki towooza genda mpola na gangende poliisi genda poliisi oba ogenda poliisi genda bannange mwambe kiwanu bannange ngugenda toroto ndi musunguwavu anakunyiiziza kujja kiwaayi oli omuvubuka atunda masimu muvubuka tatunda masimu oli wano nga mu kiyembe bw'ogenda kuwabira ku poliisi ngenda kati poliisi wagwe bagenda gusiba ate lwaki uyo tewala tamumanyi ng'omufere wano mu mubende kimanyisa gwe buyagala kugula essimu mugenda haliya mu batere sisitimu ekimbajimba manyi wano ku Main Street mu maaso ga Centenary Bank balina masimu ga mulembe mu bika byona uyagala Nokia Samsung bugalina TV bugenda kulabira emipiira balina essimu nga zigenda mu line 2 balina essimu irengera omubinika basuubuza airtime wa buli gika basuubuza ebintu bya accessories charger baresa manda k'amasimu galiya ulidino galiya genda bannange ge twanoonyanga byona babirese basanyuse kubisuubuza bakubire ku simu loti 772 35 45 19 oba noti 392 94 17 noti 3. Tele system, we keep the standard and keep you smiling. Welcome again. Selson Smile Saloon ebakafulu kusala enviiri emisono gyonna egy'abaana ez'abaami abakyala okugenda ku mbaga oba ku mukolo gwonna yitako mu ba Selson Smile Saloon basajja omubende ku kisaawe ky'e Kasaana opposite n'omulongooti gwa wali okuba eridda mu nkanaga n'akapande kubeera okalaba jjukira nti baguddeyo n'ettabirala mu kibaati mu kikubo ekiri opposite ne siteegi ya bodaboda era n'ekipande obeera okiraba tugattidde ku salooni esiba enviiri z'abakyala awamu kirungi opposite transformer ku katale k'emmere webona omuti gwa fene olaba akapande akaliko Bamalayika Beauty Center tusiba enviiri zonna tutunda ebizigo ebizigula esusu ne bijjamu embalabe binnamakula n'ebintu ebikulumba ebirala abagala okwerukamu oba okusigala ku oligino yaabwe beeyune tulina ne mobile money eya Airtel ne MTN bigiriza abagala okusala n'okusiba enviiri buli musono gwonna abava ewala ebisoobo ebiri kumanya ebisingawo 0787 73 0 34 oba 0755 10 41 78 nyirira naffe jangu tukuyooyoote oteeka ssente w'olaba. Zimba ebirooto byo ne Ebenezer Quality Ceramics and Hardware Limited. Buli ekikwata ku by'okuzimbisibwa gamba nga seminti, buli kika kya langi, amabaati mu buli kkala, onoonya tiles, sengenge, betayimbwa, barrows, emifaliso mu buli sayizi, kyonna kye
wega jangu Ebenezer Quality Ceramics and Hardware Limited tusuubuza ate n'awayagala ekimu tukuguza ate ku miwendo emirungi agula ebingi entambula ya bwereere tusange Kisekende Mubende Municipality ku Kidde Kampala oba amatabi gaffe amalala mu Lusaalira ku Kidde Fort Portal ne Kyenjojo Town okumpi ne Centenary Bank opposite ekisaawe kya Kyenjojo SS tukubireko ku 0771 992 oba 0704 803 395 Ebenezer Quality Ceramics and Hardware Limited. Simba ebirooto byo, build your dreams. Wow! Ebale nnyo webalire ddala okubeera nga totuuliriza kakati omupiira gumaze okubeera nga ategudde ekitundu ky'omuzannyo ekyokubiri era nga ttiimu ya Arsenal bakyabala Eagles 2 0 ttiimu ya West Brom Albion Chris Denbaje top scorer Antine Katumba ne Ben FM Lady Ensunyi Endongo mu masekkati g'ekibuga obwo tusinzira okubeera nga tetukwereza wanene ku Pride Travelers Hotel Katulabe 0 West Brom goal empty Eagles 2 team ya Arsenal Ben FM jowuliriza ne Fortbet tuline Fortbet igwatuliriza wamne daga motorcycle and spare parts Gata Kotele system eyo package ya mpira Fortbet daga motorcycle and spare parts tele system ebateekamu sente omupiira guno ne gutuukako bulungi wonna gy'osinzira otuwuliriza nze Chris Denbaje top scorer West Brom nga baagala eggoolo esooka omupiira kubya empagi wano ne baguzaamu ne gukwata akatimba gwe atuuliriza Arsenal babakubye kombola wanene omuzanyi Callum Robinson baagala kubeera nga tebalabika bayiseewo nageze nadenga kubago n'omusajja abakubye kibooko n'oteekayo luba bagisaze yabadde offside ka ono yasooka okubeera nga ataakubamu wali era kakanagolo bagisaze Arsenal ne bawona ono agambye sabula dadi kwendi nnyo wano emannyo gaseka Sennono Alexander ono agambye ye Nyombi Charles agambye mwebale tuweereza abaana ba maama nze Nyombi Charles ku Peter and Sons Garage agamba atya wano mubendo mumanyi agamba atya Nyombi Peter sasole zakalango Peter kale no Arsenal bwe batyo ne baba nga bawonya okubeera nga ate babakubamu wale n'ogola omupiira nga gwakatandika naye nga gukyali 0 ttiimu ya West Brom goal ttiimu ya Arsenal kakati Lather Goals 2 ttiimu ya Arsenal ingamba wagoolo ntondo okuba buli nnyo ate tebazikuba bakuba Chelsea 3 mbeera bwetowe kyatambula agamba ati ayina digitals mwagizi wa ttiimu ya Arsenal ndowooza kati okyacyanca baaba katulinde tulabe gwennaffe agenda maaso n'okubeera nga towuliriza nze Chris Denbaje top scorer katulinde tulabe tambula ne bannaffe abadaaga motorcycle and spare parts wamu ne bannaffe abatele system wali ku Main Street bakapejjalo by'amasimu asindise omuntu wano basindise omuntu embeera bwetyo bwetambula leero olunaku lwakubiri mu mwaka omupya 2020 mugumu 2020 mugumu oba owezezza emeka
ate nzinzi jange jiwera nga 10 ogw'ekkumi. Lamba awo kale tuli basajja bakulu. njabuza saidi asobola yabuzizemeka Abo teboogera myaka. Eva baagala kuba bato naye ffe tuli bakulu. Mbeera bwetyo bweri eddakiika 49 kakati. Kale nno kapiira kakyali 0 ttiimu ya West Brom egozbiri ttiimu ya Arsenal muzanyi Kelantiane n'omuzanyi Bukayo Saka ebatadde ttiimu ya Arsenal n'omukulembeze etwogerera kakati Mbene FM gy'owuliriza era nga tukuweereza tuli waneno ku Pride Travelers Hotel Mbene FM esunye endongo masekati g'ekibuga etugamba ekibuga kyaffe ffe tugamba ekibuga kyo kyaffe obakana tugambe nnyini kyo. Ekibuga kyaffe mwana wa taata tebakulimba nti eriyo omulala asinga. Ekibuga kyaffe katulinde tulabe embeera bwetyo bwetambula. Juno Bukayo Saka asambyeko waneno mpolampola nani abadde omuzanyi Granit Xhaka jena kapiira wa ttiimu ya Arsenal 1-2 bayitawoko waneeno bagenda kuleeta ekitambera lini box goalkeeper akutte bagenda asima omupiira ekitambera lini alinga kuba ogwakalango baaba alinga kuba ogwakalango ennaku zino mukambwe nnyo alinga kuba ogwakalango ekitambera lini obakuba Barcelona temundaba nga baguze edda Sagino Desti nga bamulesa edda namba 2 on'okubawa Barcelona sebo yakatyetie mudde olunaku lwe baava ne bagamba ffe twagala kugula Gino Wijnaldum gamba bannange awe mutandise okuleeta ate muzigwamu naye Barcelona yaggwamu ebyafaayo ani atalaba Barcelona yabapuyo nga nkambwe bajala bipiku by'ebiseera biri Daniel Alves Thierry Henry Barcelona yaba Samuel Eto'o Ronaldinho Gaucho nga waliyo abaana abajja ba Xavi Hernandez ba Iniesta nga bakubi Deco ngotidde Andre Iniesta baku bano simanyi lukwipijwi baguzimani talaba Barcelona y'abasajja bali Eto'o Messi nga babeera ne David Villa abeerawo ku bulinzi alinze Zlatan nga aba ku benchi annayi osaaga n'osaaga Guardiola nga mukuba benchi Zlatan akadebra nga tayagala kumanya osaaga nga waliyo Henry yatandika ne Eto'o ne Ronaldinho mu makati eno nga waliyo Yaya Toure nga ali mu kinya Osagio Basque naye akyali mwana gwa bamuzimba gyakube ayigirako ono Yaya Toure mukeyantyane bamutonyeemu embeera bwetyo bwetambula naye banaye Barcelona y'ebiseera bino omusajja asoma line-up ku lugobo lutebi nga kuliko simanyi Martin Braithwaite najja ateekako simanyi Ousmane Dembele nga amaze emyezi 3 tasamba tiimu erina abasajja aba ssente nyingi n'asoma amakati nga mulimu simanyi Lukipegui simanyi nga ataddemu Dijongo najja agattamu ani n'asoma obuntuntu awo naye Barcelona y'ebiseera ebiri Ansu Fati kale ye si mubi si mubi kati Ansu Fati ali mu image nga nakwate bwe mutwala ku image ya Messi nga akula mbampanise talanta waggulu nnyo bamutadde waggulu naye yeefaananyirizaako nga bwe walaba nga Barcelona yalina Ronaldinho Gaucho naye nga baka stage eyo nga waliyo Messi nga yajja era oli bwe yavaawo ono n'akula kati bamwegayirira tata togenda tukongeremu mmeka
otali tetubaawo ani yagamba bannange omusajja gyemu omupiira Lacazette abadde leero akikoze naye tebinaggwa eno ttiimu ya West Brom bajja gikuba n'ettaano eno baaka etiririka ono agambye Yeseno Alexander agambye West Brom must win Salongo Mbigo kwali nnyo katulinde tulabe oba West Brom eneeva emabega n'eguwangula nti awo beeyetagayo 3 nga Arsenal teyongedde ziri 5-5 katulabe ne baba kibadde kiguwese naye omuzannyi Branislav Ivanovic azze ku pressure omupiira n'agugjawo era okkakkana nagugenze bugenzi wabeeru kati bagutandise dda katulabe omuzannyi Lemon Swayers atadde wa goalkeeper waneno Sam Johnston n'akuteekako ekigere ne gujja eno mu maaso banoonyaani Branislav Ivanovic laga abadde omuzannyi ono Konagalaga alese mu ssente waneeno Arsenal omupiira akupanga bakuba omusota ne bagujjawo katulinde tulabe gubadidde waneeno aba ttiimu eno eya West Brom Albion Lifaline kyagamba omuzira gukendedde naye wo wansi gukyaliwo oyinza okugamba baba bataddewo gundi wansi wo gukyaliwo baba bagenda kubeera nga tebasimula kapira ina mukadde oyo golaba seba ina Champions League ne ttiimu ya Chelsea naye eno muzi West Brom ezirwanirira obutasalibwako bamuyisaako nga atamusambako ngutidde oyo yali mu ttiimu y'aba Peter Cech y'aba John Terry oyo osaaga bakagale Cahill oyo ate sebo n'ekikomo ng'asiba olumu agamba atya atukwase Leonard agambye nti no watching live from Ibanda district. Ibanda abantu ba Ibanda mwe bale twagala bebale Ibanda eyo waliyo ba followers bange nnyo Ibanda abantu ba Ibanda district mwe bale kubeera ngate mutugobera bulungi nnyo nze Chris Denmaje top scorer ndine Katumba era Arsenal wanena kapiira bakyakakulembedde go spirit bwerere Nanja kutegeeza nti no Tamale Tele System ku Main Street opposite ne Sentinel Bank balina mu junction ya Kibati ne Rubanga Road saako waneno kwayi opposite ne Mogash okulira n'omulimbachi ojja okubeera nga tobasanga balina kalona eno ebyamasimu gwatuuliriza ate njagala okutegeeza ku bannaffe abadaaga motorcycle and spare parts wamme bannaffe aba 40bet sobola okubeera nga ate betinga naffe ku Fortibet osobola betingira ku simu yo genda mu simu yo teeka mu www.fortibet.ug loginga in ojja boba zotwegattako osobola okubeera nga obetingira awo online bet osobola okubetingirako online kintu kitambule bulungi ogende mwaka ng'oli mugagga kasente kabaawo era okakubirawo tukakuweera ate kasita obaga wabetingire ku online tetukusala musolo bwozi wangu de sente zo bwe tuzikuwa tugamba omwaka ogwo 2020 twagabye biliyoni namba eri omuwanguzi kati gwe osobola okubeera omulala asobola okuwangula ensimbi endala ennyingi ne bannaffe aba Fortibet katulinde tulabe embeera bwetyo bwetambula embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera nga atetambula akapiira kube ne bagujjako wano omuzannyi Matthew Phillips watimu ya West Brom Juno muzanyere Konagalaga Sami ne gujje ne wa goalkeeper bagezako tetenkanya Sam Johnston nasambako ne Branislav Namkadde alinya wagonda ne gujje no maaso banoonya omuzannyi Matthew Pereira naye omupiira tagufunye era okkakkana bugenzi wabweru Pablo Mali bamukulengeza kuba baaka eri gye baalagira agamba ate tanyina omwozaako ennaku mwe abasigadde mbadde omulimu byammwe nze naze kuba bizinesi toŋŋambe ebbanga lyendwalidde limala bafunye nekoona katwaye bagenda kasuka bukasuse ayagala guteeka mu ntabo wennyini bagenda kasuka suse no bagireetamu omupiira Daniel Fallonga gulesse mu bokisi bakuba ne bagujjawo ne bagujjawo gubadidde kakati onakuba endaka wabula mbeera bweto bwegenda mu maaso n'okubeera nga ateetambula zikyali 0 ttiimu ya West Brom Albion tuli mu mpaka za Premier League
tuli mu mpaka eza Premier League era ng'Arsenal bakyabalaga ozipiri ezatebedde omuzannyi Kelantiere n'omuzannyi Bukayo Saka bagenda kutandika omupiira Pablo Mali kino omupiira Pablo Mali otadde eno maaso naye Aubameyang ne gujja katulabe wano Lacazette agambye mwe musaaga abyenyizeemu Juno Bukayo Saka ebyokanga bimanyi ono mulenzi bannange ne gukuba empagi bannaye omupiira kutta akatimba naye Bukayo Saka ono omulenzi simanyi musamo basigala mu ttiimu ya Arsenal bayina potential enesigaza kano akazanyi ka Bukayo Saka sirowooza nyinza obba kino nkigambidde wano kasajja kalina talenti sirowooza nyinza obba nga kino nkigambidde wano musama Arsenal eyinza obutasigaza Bukayo Saka kasajja kakambwe nnyo dabalabalaba katumba senga asigala n'omutindo guno sekolabe move kabeerawo kespacinga bulungi kayita ku ddyo nenga kasazisa kono kati bwe katukoleta cross nga kakusazisiza kono kagireesa ddyo okalaba kakanga nekakusazisa kono nekaleta cross ate ngenzitowa weebuzo oba olumu Bukayo Saka akozesa kugulu ky'okusinga guyiyewo wano n'omusajja wa West Brom abadde yeeteebye ne gukuba empagi ne guddawo onani nono nazaawo kati no baguzizaamu ebiri ono abadde yeeteebye ono simanyisa emyajayi kati ne gukuba empagi ne gudda mu pre ono omuzanyi Emile Smith Rowe n'aguzaawo kati aguzizaawo gokipa n'agugjamu ne gusanga Lacazette n'akuba kiboogo n'aguzaamu nga n'obusungu n'oteekayo omutwe abagambye tateeba satu za timu ya Arsenal gwatuuliriza naye Bukayo Saka musajja alina talenti Bukayo Saka oba Barcelona teraba bayandi teraba buno obuntu bweyagala abasajja obagaza ki bayandi muniki buno obuntu bweyagala buno eno inakyo bimwagaza buno obuseerera bwe buti buno obuseerera buno bayandi bweyagala nga bujja ne kuyisaako ne bukanga ne buteekawo ne buteekawo ate bayandi ezimbira ku bawinga bayani teraba ate Madrid tesambisa buno naawe tesambisa buno Madrid si yakuseereza aseereza tasambirayo Ozil tegwamulema yasambako gwasambye Madrid teyagala nnyo bano baseereza olina okubeeramu ne element ekaluba ate ng'olimu ebibaawa ate ng'olina kanyama ate ng'osotasota ate ng'olimu ebya sipiidi yes alina sipiidi naye munafu mukonako n'atalantuka naye Bayern Munich nekwata kano akasajja nekateeka mu wingi n'emabega wavayo Alphonso Davies nga mu maaso keekaliyo nga bukuba wingi yeemu oyinza owulira kasajja kakambwe nnyo Bukayo Saka akulowoozesa olumu nti omupiira mwangu oyinza ogamba tetweyimize guba mwangu bannaye Bukayo Saka olumu olaba ebintu byakola ne sayizi ye n'emyaka gye nekyali nakulowoozesa nti omupiira mwangu nti bisoboka naye maama ngolo omusajja yagamba ze amanya naye namulabyeko bamubuza oyitaba mugenda waggulu katulaba Arsenal bizeemu Nuno Ceballos yena omupiira Arsenal gutusekera ntiyane batabuse balese again Lacazette bwana nabanga afunye golo namba 4 bano bagenda bakuba 5 wazogedde wabulemu bagenda bakuba 5 bana batimya West Brom Albion mu ndakiika y'enkaaga mu ennya. Oh my God, inayaza nyenyo danse balos movement eno njaga dagenze n'abasonse kompiro kyengulukira ntiyane n'ayiwa wo. Oh
guno omukono naye bagibaze dda. Olabye okubeera olumu abazannyi abagezi ku mupiira mu kisawo beetaaga lengera Dani Ceballos annaye katobe olumu abaddekera nti yani yaleese cross ebaddemu nalabye ne ttiimu ya Manchester baatandise ebyo bagatta mu kawowo kaabwe ebintu bya cross kati basambisa Joao Cancelo atambulira ddala n'abeera nga 7 atambula amalayo bwatuuka eri nga mukoona n'agireeta ate nga baba ku sipiidi mu kawowo bagassemu cross kati n'Arsenal gye balaga bino bayivuddeko byakawowo kusenda tuzeeyo kati bo Manchester ompira we bayaguyisa wakati eguyisawe ku passinga ng'ekuzunza kati we guyisa mu wingi guba gwa speed na cross kati ye identity gye bali muzimba cross gatta mu kawowo naye kati ennaku zino ebikola kati ate yase n'akawowo yakavaako namukadde bamujeeyo babadde bamuyitako balese Mukaire Batle ejjaze namba 5 aze namukadde Branislav Ivanovic bamujeeyo naye ng'abaakamira nya gwatuliriza Arsenal baleeta free kick kakati Arsenal baleeta free kick gwatuliriza katulinde tulabe Arsenal bagenda kubeera nga tebaleeta free kick wano balesa kapiira wano omupiira ne bagujjawo abatiimu eno eya West Brom Albion ne kubaddira kakati katulawo omupiira baba ne balina akapiira batiimu ya Arsenal West Brom bagubyewo onazze n'amupaka kukemabega lifalaga mbaki lifalaga tugende Dani Ceballos asambye ne Emily Smith Rowe gutuuse wakela Ntiane ayagala kubeera man of the match alowooza n'asinga Bukayo Saka n'ajja settinga wano Kiboko mpira genze bweru Arsenal nga batabuse abadde alagirizaamu wano omuzannyi Dani Ceballos agamba kachansi kenfunye kangakozesa endagaano yange n'atera okugwako ate eri waliyo ba Federico Valverde, Casemiro, Luka Modric, Toni Kroos nkubawa waliyo ne Martin Odegaard omanyi naye akatebe kadde kamwokya eri wotalina wakuba baaba akano akapiira kano eri tokakubayo Toni Kroos, Modric, Federico Valverde oba Casemiro ne Martin Odegaard tomukubako akutuuza katayina okubeera kachansi kenfunyika ngakozese naye nga nyongera okwebaza abakasitoma baffe aba Smile Saloon nyongera beebazaako okubanga tubeera ffenna saluuni eyo esangibwawo kuba erigenda mu Kanaga Kasaana eryetabye eddala liri eri mu kibaati ku stage ya booda awo okuliraana musawo Babula otusanga tulina n'ey'abakazi eri mu kirungi eriko bamalayika bite saluuni awo mu kirungi tubongera okuba nga mutukolera nga mutuwagira nnyo okubeera bwetyo bwegenda amaaso n'okubeera nga teetambula gwatuliriza Saka kabadde kikana akantu bannange kayita bagenda okakwira mu bokisi Saka nakuteeka ekyengulu eri bannaye omuvubuka alina dribbles katulabe basetinze tiyanne ebintu by'okusala babigaseemu crosses ab'Arsenal nga bananyumirwa guno omulembe omuteta ebintu by'okusala eno Bukayo Saka bw'asala ng'atume wakera Ntiane ng'aleeta cross nga bategula kati bayagambye Aubameyang takyatuyamba Bamuda yamuwamba yamubuzaawo Bamuda kati ekize kunona bemubende kati Bukayo Saka nekera Ntiane beefaako bokka ono bw'asala n'asala n'abajjojjobya ng'ateeka ekyengulu oli ng'aleeta cross nga Lacazette ategula bategedde nti apiira emirika Aubameyang Bamuda yamuwamba omutindo yagunona kati Bamuda yagala kunona bemubende balina engeri gye batandise okusamanga bano basajja ba Liverpool basonga alla katulabe Saka bamukubye erifa lyagambye tugende gutuuse ekyengulu gye mbadde gamba Aubameyang yaliyo anaabako kyakola leero akubye pasi nga mbi nnyo nga bwe tumumanyi bannaye Bamuda yawambye Aubameyang Bamuda kye yakoze Aubameyang eyagala nona bemubende kati
Bamuda kyeyakoze Abumeyanga waneeno twagambye eyagala nona bemubende mwegendereze bwe mulaba omutindo oguli ku Abumeyanga bwe muba mulonda mwegendereze kuba kino saagala kituuke ku bemubende bayinza n'omugjayo ng'ennaku z'omwezi 14 Allah mulina okwebeereramu aya mbeera bwetyo bweri bajeyo Emily Smith Rowe gwe baagala okubeera bamuwa notice bajeyo Bukayo Saka ntendesa abalagemu eddako kati abalage n'eki kyakikoze gwoluzinya sita player oba omuwumuza n'okalaba nga yeetebye mu goolo 3 kalabe kalinga akasudube akasajja kabi bannange katwapa sitola ekikano akantu naye kasabu okalaba omwa busongovu naye kazibuka ayina taaki kasala kajja kolaba akazimba obukokola kano ne munasinga akasinga obunene naye baaba kabasonga ne beefumita mu ttaka banaye bayalitera bakano kantu sengeka gataka Alfonso Davis nolaba obutwa mu wingi eyo aya owulira okufa katulabe nenga tugambye PSG bamaze okubeera nga ate baneminga omutendesi Mauricio Pochettino ng'omutendesi adidde Thomas Tuchel mu bigere gwe baafumudde asanze ttiimu ya PSG eri mu kyakusatu mu French League 1 ate nga mu February ne March PSG mu Champions League erina okusamba ne Barcelona ojawulira mu Champions League erina okusamba ku round ya 16 ne luli Barcelona yajja mu PSG ku mugate gwa gozi 6-5 era yali round ya 16 PSG yasooka n'ekyaza newangula Barcelona gozi ali 4 ku bwereere ne bagenda ku Nou Camp Neymar n'akola wonders kati bamusangayo Neymar n'akola wonders era Barcelona nekuba ttiimu ya PSG gozi ali 6-1 ne gugwa gozi ali 6-5 omugate PSG ne bagireka mu bulumi obw'ekitalo n'abeera kwesasuza katulinde tulabe baneesasuza kuba eyakola PSG ebibi ali ku ttiimu ya PSG Neymar ate yagaana omulimu gwa Barcelona yagenzeeyo ojawulira yagenzeeyo ate yatendekako ttiimu ya Espanyol ate ttiimu ya Espanyol ziva mu kabuga ke kamu ne ttiimu ya Barcelona bali mu kibuga kye kimu Barcelona kati babeera nga bajja n'abajja kati bwe yali ku ttiimu ya Espanyol era byebimu ku byamugano tendeka Barcelona yagamba nze ttiimu ze zitasobola tendeka ye ttiimu ya Barcelona ne ttiimu ya Arsenal olw'ensonga mbadde nga nsamba dabies ezo bwe yali ku Spurs yali nga atendeka ttiimu ya Spurs nga basamba London Derby nga basamba Arsenal era yagamba yetasobola atendeka ttiimu ya Arsenal kati bwe yali ku ttiimu ya Espanyol yasambanga Barcelona mweyo Derby eya ttiimu eya Barcelona ne ttiimu ya Espanyol ng'ate ttiimu ezo kabwanango tebali makambugu kati omutendesi eyatendeka ttiimu gye batali makambugu ne Barcelona ne baagala omuwa omulimu n'agala n'agamba nze sijja kulyamu lukwe ttiimu ya Espanyol gye natendeka nga gyendi nga mbolesa omuddumo nga tetuli makambugu sijja kati yali ku ttiimu ya PSG wabula eyakola ebibi ttiimu ya PSG mu 2016 Neymar nga yajjamu ttiimu ya PSG mu litandilege ku Nou Camp ebipaane ne bikeera nga birangirira Messi n'anyiga n'agamba mungule ne baleeta agasawo ga sente aba PSG ali ku PSG nakola entondo kati February ne March omutendesi Pochettino ali side eri ne Neymar bali side eri weno baka ya Barcelona ojja kuwulira naye nga ye bamuwadde omulimo bamuwadde omulimu munnaye Spurs yamugoba bintu nga biganye yadde nga yabatuusa ku final za League Cup ne Champions League Liverpool naye bakuba naye badde abaza akaseera nga talina mulimu naye bamuwadde katulabe naye gwe bagoba ensiga nti abadde mubi abadde alina French League 2 atuusiza ttiimu ya PSG ku final naye nti bo baagala kikopo kya Champions League yabatuusa ku final za Champions League Bayern ne bakubemu 0 yagamba ekyo tekimala abalinga ttiimu ya Vipers ebyokutwala liigi tegaba mawulire
bagala kukola bulungi mu Cup Confederation Cup oba Champions League. Mwateri mu Italy Juve stage ko. Era Merino jalaba oyo aliyo mu Juventus oyo. Aha, kale katrabasero babano William Bogas da Silva, Emily Smith Lowe, Tade waniro muzanyi Jaka, na setting wa muzanyi Dan Ceballos, Jack Bobude bonna, aina basala gasemo Spana, gutuse wali ani aina katulabe asno bagendo leta on chipinze kuchepe yona oh my god. Bume yanga bamuda ya mubuzawo. Bamuda twagambye bamuda kali eri mu Atlantic Ocean kabuzaawo buli ebiyita ku saidi eyo meeri maato biki byonna kati abakazinga kabuzizaawo omutindo gwa Bumeyanga kagalako okunona gwa bannamubende kokeza abantu bali birungi bamuda ze bannange bakubiriza abantu b'emubende tebabuzaawo ng'omutindo gwa Bumeyanga bwe bagubuzizaawo olusi Bumeyanga guno gulimu olubamudda guno omutindo gwa Bumeyanga gulimu olubamudda katulabe wano Arsenal piraguze wa William Jean-Pierre Jessa Makonero Bolding yakwasiza ddala ennamba Bolding Omungereza n'Abangereza bakuba nnyo baaka balabyeko baliyo Ferdinand ba John Terry balabyeko Abangereza abawera nga bakuba baaka ezo bwizi tubiriyumbisengi ashireko babeereyo nnyo Abangereza sizibu okusanga Omungereza nga batono nnyo bendabye nga bateebi nnyo mugyeko Michael Owen Alekini Wayne Rooney nga bateebi nnyo babeere eno ba midfielder batemi simanyi ba David Wani ono Beckham babeera awo batyo postcos babeera basamba mu bifofo bwe bityo eby'emifumbi naye nabateeba baleeta Joe Willock Bumeyanga si yavaayo baleeta mukomuzanyi Joe Willock bagyeko omuzanyi Emily Smith Lowe baleetamuko omuzanyi Joe Willock katulinye tulabe ateta olina obwana wano bwatusibako naye nga musabula Joe Willock naye asabula biki andageko nga Emily Smith Lowe kuba ye kati ntandise okukkiriza omuntu atuuza William ne Pepe kati ne Pepe lwaki temumutunda lwaki tebamutunda Arsenal tebatunda Pepe kati akolaki afuna sente nyingi timu ya Arsenal wetyo erina obwana obulungi buwiroko kano ka Gabriel Martinelli bakwate mana kayingizaamu ne bayizo kayingizaamu olwaleero omutindo gubaddewo mulungi ogwo omwejo empira gibakadde kasambye Arsenal ate abagala bakubamuko wanene akapiira baagala funayo kagoolo naye omupiira akubina egenda bugenzi wabweru akakubina egenda bugenzi wabweru katulinde tulabe embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera ng'ate etambula zikyali 0 tiimu eno emeno ng'ate ye West Brom ate nga egozi 4 za tiimu ya Arsenal dakika 78 ono ye Austin gwe baleese ebbama alina lingi oyinza ogamba ensawo si kikimbu yaze kulambula embeera bwetambula katulabe William agusanga tagusanga agujje bweru oyo naye aliwo misinde gyalinga ali mu speed governor oyo naye William oyinza ogamba ali mu speed governor atuka tavaawo embeera bwetyo bwegenda amaaso n'okubeera ng'ate etambula zikyali 0 tiimu ya West Brom 2 goals 4 tiimu ya Arsenal bakubye omuntu leero ne bamweyambululirako ebisiraani byonna babyeyambululidde mu tiimu ya West Brom katulabe wano eno Juno omuzanyi Semi Ajayi jeno omupiira owa tiimu ya West Brom Albion najja kuteeka eno West Bromwich ne gujja wano ye Joe Willock omupiira ganajja gusula gusudde ne gujja Daniel Farlong abadde ani ono katulabe muzanyi Emmanuel Ngatan
basambako mpolampola. Charlie Austin bamufunye wano. Katulabe wanga tali mu buswaida ye Charlie Austin nakuba kapasi ne gujja Seno nakuba back ennungi ne bagujjawo wano. Katulabe wano ye ani ono agezako sambako wano mpira ngajja bagumba Charlie Austin alesse mpira boxi tewali aliwo temani wizibikalu ye Kelantiane nateka mpira no maaso misinde gokipa nakwata gokipa agujemu Sam Johnston badde bamukubye omupira waneno ne lefti naye agukute n'agumansuleri akuteeko gwasobodde niguda mu pre Arsenal babano The Gunners bebalina omupiira The Gunners Abumeyanga nasambako ne Tiane The Gunners nokonako waneeno negenda bugenzibwa bweru Abumeyanga ayina n'ensonyi ate n'emikisa tegiri kusaidiye naba omupiira guno gubadde gulina onnyo tegiri kusaidiye emikisa gokipa gwakwata fakiti nga tebasobola kukwata Lacazette oba bakwata Abumeyanga era gwe bakwata omuzanyi amananga ate Phillips bamujeyo balesemuko omuzanyi Likimapa gwe balese bagyeko omuzanyi oyo Matt Phillips Katulabe bagenda okasika omupiira Arsenal The Gunners bakasa omupiira negujja wano Jekelantiane negujja wano Bolding jeno omupiira wa tiimu ya Arsenal najja ateeka omupiira n'ekyemmanga Katulabe wano bagezako okubeera nga ate batambula gwe munaffe agenda maaso n'okubeera nga ate owuliriza Ashley Martinez yazeddi negujja wano Willian Lacazette bannange ne Abumeyanga tajate bamuyanga yamunoga yakasuba emirundi esatu Abumeyanga alimu olubamuda bamuda yamubuza bamuda yabuza Abumeyanga n'omupiira ogwetaaga okonamu obukonyi emirundi esatu nange ndabayola Abumeyanga bamuda yamubuza bannange omupira gwetaaga gyesiteeka mumwe gwangatto bamuda yabuza ono ekomyewo yagala kubuzaawo bemubenda baleeta ekoona gwe munaffe agenda amaaso n'okubeera nga atowuliriza katulinde tulabe wano Abumeyanga baleese konna wano omupiira ne bagugjawo gwatuliriza katulinde tulabe mpira gubadde batiimu ya Arsenal bagenda kubeera nga ate baleeta akapiira essaawa yonna gino Tiane katulabe wano omupiira guzza wano omuzannyi amananga atandanisa balos balesa omupiira wano omupiira gyoleeta omupiira bamukubye mu ntalo wano Lipale agamba ki Lipale agambye nedda wesudde buno buluyongoyongo esudde kanyiroko kanyama yalo kalinga katayire musaayi patusembula mani ungesamba Arsenal buno nga buno yagamba nga tugenda samba bwana mani bakubisanga Arsenal mani yabapatusembula yabagalnevo yaba Ferdinand Vidic yakubisanga Arsenal ebigambo nga Ferguson nasamba maniyu nga G-Sing paka niwabadde amaze ebbanga nga tasamba amuleeta ng'ayagala abawaklet players basambisa ba Daniel Fletcher basalongo nga be bakukuba ogwaseno Patrice Evra banani nga bateekawo ne babaddusa ne babasala ba Daniel Fletcher ne babasota awo ba Michael Carrick ng'atuula mu kinnya ng'eno waliyo ebisajja ebinene Patrice Evra ng'akuba bbiri n'abaddusa emisinde G-Sing paka ng'adduka abawatwe okwasanga Arsenal gikuba omunaana Arsenal gikuba omunaana 3 meka nkeera nga Patrice Evra ng'atwadde tusamba bwana Kasanja kali kawogera bubyako. Wala azanyi wenzoloza nti no bali tebajja kuggwako. Naye Patrice Evra mwaliko taata. Naye bagwako
natuuka n'asiuka empisa n'agenda ku Olympic di Masena ayombagana n'abazanyi ne bamuwa kadi kati bamubaninga ne gyagenda mu ttake ne bamugula. Si oli nga byakutambuliteko ebizibu oyinza n'ogamba nekanzireyo nga byakuzibuwalidde obaga wano ababba mudde omu gwe bagobye ebomba mu kuziika. Ate abantu kasita omala obbalaga nti gwe ebigendererwabyo mumpaka lulundye bwe mala mbefuulire mwera abanafuna emirimu ku disitulikiti bamala kebera mu bulaka buku taata wo yali atuwagira mama wo yali atuwagira gwe watulonda omukulembeze ayogera ebintu ebi kalere mu kuziika batandise obubagobayo bategedde abantu naye abala ebintu ebimu byewuunyisa ononya kalulu abantu banonya kalulu banaye mumpa akalulu ngenda kugira ngenda baddobozi lyamu ngenda bakiikirira omugamba mumpa akalulu bwe tunaalya okubawa emirimu tujja tunamubulaka buku tulaba wali otuwagira kati oba olinga agamba mumpe ndye male mbefuulire otegeeza awo kiba kitambula bulungi bamuda kali akazinga akabuzaawo embeeri n'amaato kali kati babuzaawo eno temujja tubuzaawo banamubende balaba banamubende omutindo gwa bumeyanga gulinga bamuda gwe yabuzizzaawo naye bambi kyaliko omusajja wattu takimanyi bambi kati senga ali eno senga ebigambo byowulira bannaye bandoze senga bandoga ali ku mumwa kumbewa katulabe abumeyanga senga ali eno ebyaddala yandadde yagenda dda ne ku musawo muganda naye abazungu kyekiri nti bo tebali mu ebyo ate babibeeramu nnyo Sebalos agenda funa yellow card asose ayina akasajja kakubye Dani Sebalos bamwadde kade ya kyenvu wano katulinde tulabe azze n'asotawa omuzannyi Kalmulison bamulidde wano alabika bamutema naye eyo donke wakogikola eyo donke wakogikola agamba atya omukulu wire tumubanja gamba atya Williams the selector Manchester United are unbeaten in 10 Premier League games bakuba tiimu ya Everton Satwem bakuba tiimu ya West Brom embwerere bakuba tiimu ya Southampton 3-2 bakuba tiimu ya West Ham 3 n'emirala obwo bubaka William the selector olubwama selector obwa maniyo agamba atya wali ku Facebook streaming live naffe abutaddeyo yagambye wa ndoza awulidde enjiri ya Arsenal emususeeko kuba Arsenal kati eri mu kweyambulula abayiranya nagamba nange kandeteerizaata emisiraani yagambye ejjako alesalizaata z'emipiira egiyise baba tutuleeta mu bikadde tugamba bikadde bamwawangula emeka Arsenal wanekuba erina nnya mwe mulina mmeka nyini wetuleetera buliza uti bwe muwangudde emabega ne Arsenal yabakuba lwaki mbeera wetambula katulabe wano dakika ziri 88 ebula 2 Arsenal ewangula omuntu bakulengeza n'omuzannyi Konagalaga abadde akubamuko wali eri ennyanda dakubamu ekiyandayanda dakubyemu wali ennyanda omupiira omuzannyi Konagalaga negenda bugenzi wabweru gukyaligo zinyaza tiimu ya Arsenal 0 tiimu ya West Brom Albion West Bromwich Albion bakyabala 0 katulabe Willian alese cross ne bagujjawo olabye ono bagutomedde gugenze bugenzi wabweru omuzannyi Joy Willock mpira gutomedde negenda bugenzi wabweru embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera ng'ate etambula katulinde tulabe ensonga bwezityo bwe zigenda amaaso n'okubeera ng'ate zitambula nze Chris Denbaje top scorer ndire Katumba Simon okubeera ng'ate tukuweereza katulinde tulabe wana Arsenal bakyabalago zinya
bakyabalagozi 4 za ttiimu ya Arsenal. Lakazate 2 Kieran Tierney n'omuzannyi Bukayo Saka. Kale nno bebatebedde ttiimu ya Arsenal eno egwa yakatwegattako embeera nga bwegenda amaaso n'okubeera nga ate etambula. Eddakiika ziri 13 zibulayo tuke ku ssaawa 7 mu ggwanga lya Uganda. Twayingidde dda olunaku olwokusatu olw'omwezi ogwa January mu mwaka guno omupya ogwa 2021. Katulinde tulabe era njagala okutegeeza nti kakati ebula ennaku 11 tulonde. Ojja kuwulira. Ebula ennaku 11 tulonde ba pulezidenti. Ojja kuwulira ensasage. Ebula ennaku 11 tulonde ba pulezidenti sebo olunaku olwaleero. Pulezidenti w'ekibiina ekya NUP National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine batongoza app egenda okukuuma akalulu. Abasajja bali serious. Batongoza app egenda okuyamba okukuuma akalulu tebakabba. Kali. Osaaga abasajja bali serious. Bonna abasajja bali serious. Akufumbira ey'omutwe. Okumufumbira ya kiyambigere. Okufumbira ya bigere. Mbeera bwete wegenda era wagana essaawa yonna egenda kubeera ng'ate etuuka ku Google. Tule. Mbeera bwete wegenda amaaso n'okubeera ng'ate etambula. Katwala n'omuzannyi Ashlemed Nails. Etandese Balos. Asemdengana z'ekyenda kiwedde bongeddemu eddakiika 3. Katwale wano Yashlema Nails. Ne gujja wano Robolding yafuuka star. Robolding je Pablo Mari je n'omupiira ne gujja makati again Arsenal the Gunners be balina omupiira wano basambye ekyemmanga waliyo Willian yajjira ku bwereere Magumba tegeekaaka abadde akubye omupiira naye gokipa agukutte. Abadde agala kuteeba leero. Agamba atya Nnyombi. Agambye West Brom tukalidde. Nga sumbusa eyo kyaffe Arsenal. Agambye West Brom tukalidde nga sumbusa eyo kyaffe Arsenal. Agamba atya Eva Smart ebale kubeera ng'atowuliriza oba yakubirako ko. Amufunawo talina waaka. Era Eva Smart bw'oba weesimbyewo tebakulonda. Nsonyiwa. Omusajja wamwite byakusabidde. Bw'oba weesimbyewo nsonyiwa. Kino kankyogere tebakulonda. Naye bamuda. So Eva Smart omusajja oyo mukubireko. Omusajja bamugobye mu bbomba kale engeri gye bakugoba ku mufu. Ogenze kwogera ku bintu. Oba ogenze kuwaayo. Abantu bwe bekyaba tebakyakulaba nsa. Ate batandika olabira nti tebakulaba nsa. Ebyo ebikolwa nga bibeddewo bwe bagobeddewo banaakuweera akalulu. Naye biva ku ebyo byoba wayogera. Waliwo omuntu statement gy'afa ogamba otya nti nno bwe tunaawangula emirimu gya disitulikiti tujja sooka tukebere mu kitabo. Taata we yali atuwagira, maama we yali atuwagira, wanonda ng'osaba kalulu. Linda kagwe oyogere naye tekanange otandikiddewo okwewaana. Kale wabenda 13 ffe katubatunuulire obutunulizi ebula 11 sewe. Ffe katubatunuulire obutunulizi naye ye lifa lyagumazi. Agumazi. Okay, dakiika ziri twogerera 9 zezibulayo tuuke ku ssaawa 7 kiro kya leero. Katono nnyo Katumba womba ageemu eno Katumba. Arsenal bakomyewo. Arsenal bayinza kuba bakomyewo nga batandise okudda mu biro by'okuwangula omupiira. Kati bagenze geemu ziri 3 nga za muddiringanwa era nga bawangula buwanguzi. Kiba kirungi ku ttiimu ya Arsenal. Bayinza okuba bakomyewo mu comfort zone okuwangula emipiira abazanyi bonna. Lakazati, Bukayo Saka,
kana kazanyi ka Misru nakazanya bulungi eno wansi ne ektabira inyo mulaba mbo omutindo gugenda kukomawo oba wakuba kino ekya Barcelona kubanga yemwagala olabanga omutindo gugenda kukomawo Tiane toiza kuboneka mwogerako omutindo gwe bagenda nga bayoyesa olaba mbu timu ya Arsenal ezanyira ddala bulungi katugende tulaba n'omuzanyi oyo gwe bayita kapiteni waabwe Pierre-Emerick Aubameyang ayinza okuba naye osanga omutindo gunaaba gugenda gukomawo naye timu ya Arsenal ejja kubanga eteerera ddala kuba bo bana bazanyi batandika okukomawo ku form naye timu ya West Brom bazanyidde ddala bubi mbu omuzanyi gwe basinga okwesigamako ono gwe bayita Robinson talaze mutindo gwe mulungi sakuba nakazanyi ka Matthew Phillips tebalaze ddala mutindo gwabwe mulungi okujjako golokipa waabwe wa West Brom azanyidde ddala bulungi mbu baali bakubye goals zaali badde nga 6 oba olaba emikisa save zakoze emikisa egyo gyakoze baali bakubye goal nga 6 naye azanyidde ddala bulungi nnyo okulaba nga ttiimu ye tebagikuba goal nnyingi naye ttiimu ya Arsenal bwetyo bwetambula nga otandika olaba fixture eyo ezaako ttiimu ya Newcastle olaba mbu nagwo esobola okujja neguwangula netandika okwenyumiza ddala mu kifo eby'omukaaga kuba ebyokuna kikyasoboka kuba emipiira gikyali naye ttiimu ya Arsenal bwetandika okuwangula emipiira we gityo kiba kirungi nnyo kati yiine esevudde egeze mu kifo kya 11 n'obubonero 23 evudde mu kifo ekyo13 bagenza mu kifo kya 11 Arsenal bwetyo bwetambula n'omutindo gwabwe gwe bagenda bakumyawo kati batambula emipiira 3 egy'omudiringanwa nga bawangula miwangule era gino emipiira 3 gibatadde mu kifo ekye11 nga Katumba bwagambye balina obubonero 23 babeera obubonero 3 bwokka emabega w'ebifo 10 olw'ensonga nti nno West Ham eri mu kye16 ono nno ye abalabana abala obubonero 3 okuva eri ebifo 10 olw'ensonga nti nno okuviira ddala ku ttiimu eri mu ky'omukaaga eya Chelsea erina obubonero 26 okutuukira ddala ku ttiimu eri mu kye10 West Ham zonna zirina 26 Chelsea erina 26 Aston Villa kyekimu Man City kyekimu Southampton kyekimu West Ham kyekimu olaba mbu bakyasobola okukomawo enjawulo kati eri wakati wa goals buli omu zaasigazaawo buli omu goals zaasigazaawo naye ekityo wekiri Arsenal bagezezzaako okukomyawo omutindo gwabwe emipiira kakati 17 bakawangulako emipiira 7 draw 2 bakubye 8 yes tiimu ya Arsenal eno yemu ku ttiimu ezikubiddwa emipiira emingi ndowooza bojjako ttiimu ya West Brom ne ttiimu ya Sheffield ezakakuba emipiira 11 yo West Brom yakakuba 11 Sheffield United yakakuba 15 kati bojjako ezo ttiimu endala eziddako mukuba emipiira emingi ettiimu ya Fulham Leeds United Arsenal zikubiddwa emipiira 88 naye at least kakati waliwo improvement sobola okubeera ne signals nti Arsenal eyinza okudda at least mbiri ebifo byetugimanyi mu mid table awo naddala mu ebyo ebifo 10 awo olowooza nti nateta ne pressure egenda emukendeerako ey'okubeera nga bangoba essaawa yonna ate bugattako n'eri performance ya Europa nti yayita mu kibinya nga takubiddwa ate nga ne game gye bagenda okusamba ku round ya 32 tiimu gye bagenda okusamba si eyo nti nejjabbawa nnyo challenge so Arsenal balinga bali kukuba eddungi kakati batandise okukomawo ndowooza ekibulamu gwe mutindo gwa Aubameyang senga Arsenal omutindo ekirungo ekyo ky'omutindo gwa Aubameyang kikomawo ne kisanga performance eno eriwo oza nti Arsenal gye balaga bayinza obba nga balabayo kale bwekityo bwe kisobodde okubeera nga ate kitambula olunaku olwaleero tubadde ne bannaffe aba telesystem tubadde ne bannaffe aba telesystem ku Main Street wali opposite ne Centenary Bank balina kalonda ina olwa byamasimu era tugamba nti nogendawo bajja kubeera nga ate babikuwa bulungi balina
simu okubeera ddala ku mitwalo 3 ogendera ddala ku bbeeyi yonna gy'osobola so bwe kityo bwe kiri tulina amatabi gaffe 3 ku Main Street opposite ne Central Bank then junction ya Kibati ne Lubanga Road ne kwa opposite ne Mogash then njaga okutegeeza nti nno tubadde ne Daga motorcycle and spare parts wamu ne bannaffe aba 40bet bagamba nti nno ojja kubeera nga obeegattako wonna wonna amatabi gaffe mu ggwanga erya Uganda then ate osobola n'okubeera nga obeegattako ku online genda mu simu yo osobola obetingira ku simu yo genda mu simu yo teeka mu www.fortibet.ug loginga in ogenda kubeera nga ate omaze otwegattako kale olunaku olw'enkya ttiimu ya Newcastle esamba ttiimu ya Leicester labda olunaku olwaleero kuba twatuse dda mu lunaku olwaleero Newcastle bajja samba ttiimu ya Leicester then Chelsea bajja samba ttiimu ya Manchester City simanyi oba guno tebaguggyeeyo naye tujja batubagamba mu programu zaffe ez'enjawulo olw'ensonga nti no Man City erina abazannyi bangi abalina COVID-19 Southampton game ejja kujja tomorrow but 1 kale katukome wano lege ye y'ebyemizannyo mu Bende FM ekomyewo nate